Kali, nze waso Emmanuel, muli mutya, mwebale kutugoberera. Kakati, familia Bobby Wine, eze mwensa sagge. Familia Bobby, ne munafe si papa, Charles Olim. Na baga mbebe ufuzi tebino tabibitagina tutu usa. Ebe ufuzi biyasoka kuwaula music industry ya wano. Ebe ufuzi bivude music industry, bigenze direct, mubulambu wa febutubila mwabuli jio. Nazi kuno, embaga, emikolo jio kwanjula, ejolumbe, jari ngangao kugata, bantu, kuuliziganya, kumanyagana. Oboli wachikachi, oboli wachikachi, esonga bizatu kanga kudigobe, obe mmele, tewari ngangao kubuza. Era nabaganda balugera nge digobe lyawula obali gatta osegera kati mmere bebuku bidyozingo tugatta ne mikolo ngeje kitubera mu gebe bwangwa oba eje mikolo ngembaga omu kubaganda ba Bobby Wine family amanyiki duwanga omukulu Nyanzi chama Nyanzi ate katika mukolo gwambaga ogujja very soon nao Nyanzi mubi yaita si papa owa NRM. I think above they are believed to be people power. Si papa ba muita ku mukolo guno, gwendo za ntegwali ko buzibu. Kubanga si papa ne Nyanzi bamanyiga nyibanga dene bakulidewa mba mikwano. Kati ya muita anga itachaliwe. Olokuwa twasensere byobufuzi enaku zino, ebya red versus yellow oba red versus blue. It says in embele atabuka ko wana Uganda ne boyamba labambazi sati. Omuntu abuza lwaki emali msati ya yele. As long as a public figure. Ochitegera okwogera ogazi kubyo ofuzi ngo lipa public figure omuntu akirowoza akonyo lwachi gundi ayogedde ku kino si papa tumanye naku zinyangira NRM si papa amuita ku mukoro gwa banne yeki yakoze tewali kya muganye kugira mu overlay yakute overlay ingede ko 100% papa ya NRM najja ku mukoro ogwo ku launching a meeting eza chi ya mani Nyanzi wa people power najja ne milioni ze nya ku chikapu nazi kuata nazi bawa mu meeting sente zino zale sensa sagge eri abo bempita abe moyo mutono nabe buzabuza abefula ndibo batukirivu ngade si batukivya dakatono sente zaweleddwayo ne bagala okuzizira abamu ku members ba family eyo ya Bobby Wine bayagadde okuzizira nga bagamba mbu sente ya sipapa mbu sente ya chibi icho chimu mbu sipapa bwe yabadde wa sente teyazi wawende mutima mulungi yazi wawende mutima gwa kufola. Awe nebuliza, abasajja abakulu okwebuza amagezi. Sente ye chibi, nesende tali moyo mulungi bajira bidawa. Omusajja mwe mwamuyise ku mukolo, najja ne sente ze, milioni ze nya, nazibawa. Omuntu atayagala bakuwe sente, wetekera omukolo gwo, ni wanikila bajeti yo, no wikola. Ni at the moment caught up ingati mujie, no njige meeting zangi, kite giza wita aga sende. Ni bagamba, awamu kubone, mesara mwaka jegele, mbubatu ule, mbu, no wita tegele abu hawe, mbubatu ule. Balo, batesise sende za sipapa ziyaba wade, mbuzi ya wade mutimu wa mubi, bazi kwate, bazi mudize. Mbuba isa abantu nga sibi ya kuambala lanji, baba ise to come, kumukolo gwamba meeting kuteka meeting nga tabiri mukala. I was like chichiche tuliko, this is hooliganism of the highest order. Mu katutuse abantu tukirizamu muda sokoli sobongo obutono omundu ozitategeke kikange kumulembe kwa Museveni guno bazira sente ekyo sikira bangako mbu bakwate sente tuzidize si papa tezajide mutima mulungi you know. I was like chiche tuliko abantu tusamu bwesige bakateka temutu sekuleve etege dange ya abana bato sipapo kubwa sendeze musango mwaise wati mchitegira kaino sipapa na ye nga wata sibazi kawa waka watia chia kozi ya wake chigambo chimu bwemuza sente milioni nya nginda kubo gira mwendaba people power abali desendeza feza amu seven biwade wikwa sipapa nabagaba ye mwetegefu okwasa anguza buli muntu wali desende murujude. Era nabagamba musoke muze bilioni ze mwatwala mulyoke muze milioni za ngenya nzo kujja ku mukolo gwa minako zensobyo kugira mu yero wange mwayise yero kala mwayise si papa temusola kwa ola si papa na yero temusola kwa ola si papa na senteze abandange byantabuli nange ndi kusade papa because abantu tukiririzamu bitumanye ndi mukoze sente manyi ne value ya sente muga muvevenga mutyambo katuzeyo sente anti no sente ya chibi you know
mube serious abantu banaku tebalina kyebalia basula bubi omuntu akuwadde miliyoni nnya muli mukwejyaka singa mwalete mwagala sente za akasajja mwandi badde mwete papa papa mwene babasondera sente simple as that mumanyi guno omukolo abasajja abakulu neche yamanwa meeting omulamba nyoge statement eyo mumanyi guno omukolo gwabadde mu mbeera ya waseruganda si ya byabufuzi katugenda kukwata sente zino tuziteseze tuzidize si papa mube serious banda ino Uganda katao musi lwadde kutuka kwecho awo tuli kati ku level je tuliko omuntu omukuru zina sente you know I was like nanyize abantu bana che balia abantu banaku oyise si papa akwade milioni nya gochi bayito milioni nya zite ko mukolo mulamba nokole mbaga negwa mugenda kumbuza mbaga chikache genda ali muno mugundi ko ku Georgian House ku URSB oloba ku milioni zo nya toteke teko mukolo no ofisa nawo certificate yo mukolo ku URSB zukanda katezuka nakakadde dinzana kwatekeweza nakaweza ngembaga yawe dada ngo kwata bantu ngotola mu restaurant wali ku Serena ngali mali ya mbele ya mbiolo 10 bantu 10 imbage bate wedde hibi wedde ni umuntu akuta milioni yezi nya nazi kuwa mbwa tugenda kuza ya sente mugenda kuza ya sente kali nze waso Emmanuel mubale nyoko banga mtu gobelera